Tata omulungi oyogera mu Ezekeri 3:6 n'8:2 n'ogamba nti oliba jjamu omutima ogw'ejjinja n'oba w'omutima ogw'ennyama ne bakola ebiragiro byo. Mukama wange nnyimusa abavubuka bano, tata basusse okuwemula, basusse okujerega, basusse okubalaata. Eggwanga likyama, omulaba ali mu bakozesa, naye nkwegayirira bayambe bajjeemu ekiyinja kino, bawe omutima ogw'ennyama, omutima ogugonda mu linnya lya Yesu. Abalala bali mu biro byabwe eby'okufumbi wa na yuli bwa mutunulira gambo yo mutwala wa abamu no bufumbo bwagaana emirimu jagaana abalala babaddeko makomera abamu babajje wano ku live ne babatuwala makomera naye mukama katonda wango basasire. Bayibuli egamba bulungi nnyo mu Matayo 12:37 nti ebigambo byabwe biri baweso obutuukirivu oba ebigambo byabwe biri basingisa omusango. Waliwo abali makomera olwede lwa bigambo bye boogera naye mukama sasira, mukama yamba ba katondo wechesa basumurule bonna mu linnya lya Yesu. Bano bakyasobola okugasa, bakyasobola okwogera ebigambo ebyobulamu, bakyasobola okulungamya eggwanga. Banyirira obawadde amagezi tubalaba kungulu banyirira, naye omutima gusaana okufulashinga emitima gyabwe gyonna. Nsaba mukama ogifulashinge n'omusaayi gwa Yesu. Nsaba katonda wange obasumurule mu linnya lya Yesu. Yegwe katonda eyatukyusa nabo okyasobola okubakyusa mukama katonda wange yamba. Ne Yesaya yennyini yali muzibu. Bwe tusoma Yesaya esura 6 n'olunyiriri olw'okutaano, Yesaya ng'agamba nti emimwa gyange si mirongoofu. N'olyoka omuyisaako eryanda eryakana omuliro n'oluyisa ku mumwa weswi, n'alekera awo nsabeyo embara y'okuwemula eri mu bo eyokebwe mu linnya lya Yesu. Oli n'avuma n'ayomba n'akola ki? Baswaza abazadde, baswaza abaana, beswaza beswaza ku mulimu. Infakiti mukama abamu tebakyaswala, naye baswaza buswaza, naye nsabye mu linnya lya Yesu mukama bonna obasaasire. Bano Yesu nabo bakyasobola okubeera mu ggulu, bakyasobola okuweereza ku nsi, bakyasobola okuyimbira mukama, bakyasobola okubuulira enjiri, bakyasobola okuyamba abantu. Naye omulaba abakozesezza ekyo sitaani kyaliko ng'abeerobozezza. Mwana wange mpulira, refuse to be a devil's instrument. Chigane okozesebwa setani mu linnya lya Yesu. Mukama akukola ebyekyusa. Katonda ange nno nsabye obaddiremu, obasasire mukama, okome ku mitima gyabwe, bakyukire ddala. Bavubuka bannaffe bakyasobola okukola ebintu ebirungi, bannayuganda bannaffe bakyasobola okufuuka ensonga ensi gye balimu. Tugamba for God and my country, naye kuno okuwemula mukama tekuliimu katonda n'akamu. Nsabye mukama obakyuse kakati neera mukama tebanvuma ati tebanvuma mukama tata bamutukomereko mu linnya lya Yesu. Naye nga mukama nkwebaza enesala manyi enti egenda banyo bano banaza, egenda bayoza, egenda batukuza, egenda bapurifyinga mu linnya lya Yesu mwana katonda omulamu. Amina.